Okay, atubaniriza mwenna abali Kachumbayi TV kasoe na vitamu ya daradara bulungi nyo. Olunaku olwaleero nsazeeko muganda wange, mukwano gwange, Yanga Mulo, nga tugenda kwogera ku nsonga nyinzi nji nyo. Bomuli ya Yanga Mulo mumanye kusabula busabuzi. Muterere, tutandike. Ogambo uti. Fujje, liku jude chiwani chiboyi. Oli steady. Ni steady. Mbula mbugamba. Mbula mtebuga amba mwana, nze ngamba Justin Zendi fit. Tulude nukwira batu wako maku studio session na kaimba baka itaba chiwa chi, manye evako. Evako ni manyuka. Bwechiri. Ya tambralitia. Evako mwewe lili dikuba, you know. Yeah man. What a project in that mass Nyingi nyo tano. Ate ule dinatade ni nyimbe ndale mpya reggae music. Ne some other projects. Tetutu ula butuzi nga omanyi mukate. Netumanyi oku ino nyamu. No muziki netukukuba mukate. Okay. Atoyanza webukere do lwalero. Ngechile cha kesizo lwalero. Muganda wafe mukwano gwaffe Kibanda. Bamu isiza sibulunji. Evako netugamba liyama anyuse. Kofe tukero lwalero tukunonye kwa otubulire. Ere vako nga woliise. Vako na yeye nga womanyi nti olusi muvaamu zi prison break. Eribadde vako livaamu ate movie. So katulinde bulinzi just kulaba wagwani kubanga era nabiri byaguddewo tetwabi planninga. Twade tuliawo nga tula wali walese zalawo. Atirewe. Soka abantu bashizemu akyabadde kitya kwa kyemmanyi. Ali nte yakubidde konti oba ngenda ko wachali. Bidde ko tano na yete na ye. Nkugambye liza lawo ntinze kusinzira mu statement je na ufuna obaje na uli defeat oli yazala ye ate mwani zalawo dio mwana siri aka Pallaso ye yazala yo ba ali ni kwa Pallaso mu bigayo ya gamenti wala bi ka video nga ali ni akuba Pallaso kati ali Pallaso nga ya akuba ali ni awanike geza Pallaso yazala ye kubanga Pallaso si wa police sibe bakulira okugunjula taina baana be ti agenda bayigiriza empisa ngo kyogamba bobo saba abantu ekitiibwa abo bakuba mukumpi bakikuwe ngwe kyogamba omuwagira ki yakoze kirungi koze si kibi si kirungi naye naye tomanyawe iye ngabo yabani uliriza eryo zalawo naye ngabo manya da kusanze wa boy nabade ndiye munyonyo wa jali wanga nchirinze nari ninateka kao na mwana kasajo kalaye kazalaye mugasi nabazi kwata kiri kitya nandira na mwana biki biki kyali ampise ngende muvimbise mu nti ayagala kuisa ok concert ye tugende tukole mwa mauli lesimanyi ku press conference ye nentu se ate bone banda gazalao bagadde kunda ganti atenze ndi fala nemugamba ozanyotya nanda ganti anze nkalise kagende ne wini naye olala guja kugwa nemugamba elwacho kiriza kyali ogenda bugenze nga gotomu kubiye muyade mukitegera nangamba mwana bado buyungwe bungi nga tevinze satambude na badogo banji nengamba kankalie chiwani nemugamba ize nyakuno nyakedda kati nabade nakajja kesimu atenga ntandiko kula video bazinsindikira kati bwo kusinzira kwali nchada ngambye nadenda babulabye kiri mu video nemmanya ya so ichengeza terunagwa bwira lwawedde kubanga mwalugaddi abantu ku social media bagamba alien tebasobola mmuku babwe batyo natazayo munafu ekyenkani dawo alien aka munafu naye bayimbira si banafu Hey, yatudde mu koti y'abantu. Era bwe kiba fenna bwe tuzanya ate oba kakati Pallaso afuuse poliisi y'amateeka agakwatidde mu ngalo nabanga ya disipulini nga ye yafuuse poliisi kuba tulina poliisi mu Uganda lwaki teyagiyise n'agiga wano waliwo w'empisa embi mujje mu mukwata koti y'abantu emala eyasooka okuguza mu koti y'abantu ne kati entebe ete bannajjemu boy kiri kiri bigger than what kyoyogerako kati eno eyakubye oluyi ayimbe agenda yimbira ruddawo agaliru aliru itya gubigiri bitya okitegedde nga tonna bagamba mbu uyo uyo oyinga agamba nti konsati ye yinza nolulema okubeera ze sina kye nkugambye nkugambye gwe ni wetegereze kati jayimbira oba naye ajja kuwa ku mawulira gambe mwana nakuba ichali naye mirembe yimpeddeko mwemba musobola mujje namwe netonde nebwa tetonda muganda wanga abawagizite bajja muleka kubanga ali ni skini na ina muwagira ata muwagala
kati gwoloza mbugoli kavimbo mbugo kuba kubanga olita ina manyi chogamba kamiri heve mbu heve we kamiri okuba yetuma heve we iti nti aina ekifuba akomeri nedda muganda wange naye embeera alien gye yabadde mu senga wabadde gwe wabadde okola ki naye wabadde wanikabwanisi mikono na boyi abantu tuli banja ulo naye nga tano waffe kiyazanya ate mugeto kituzanya bobo saliddwako ngo kimanyi nti kati sawa zino sina we out bana abantu abanne abanne tolo de sibasobola osobola okuzanya bo otyo nga fala ni chigwa kubanga bo wanika na bali befula nti bavimbye nnyo ne bakuleka oshegedde kubanga oli agendera kwagala okukuba abaana onyaka vimbo era bwamala okumanya nti okkiriza akuta oba akwesonyiwa naye ate bw'olemerako kitegeeza omaze okwetegeka nawe tunudde tunudde nga abaliwo basobola awo osobola okukyacywa n'oba naawe n'olemezaamu naye era nga bwomanyira abantu banjawulo nti ate kati nze nnamu ekirowoozo kiri ekiri ddedire ng'omuntu nti nze ninamu obusungu bwange obw'omundu obw'omukateni nti siyinza ate nze kusirika awo at least yaba muleka okusinga okundabisa mbu oli ankubye neŋŋenda awo wasigalawo omukkewo oba si kyo nze gwe batwala nga siraba ne mmanya bankubye kubye bangi kati alien kiyazanye ate nakyo kyaba ttoopu otegedde kubanga era bw'ozanya bw'otyo osobola okwesetinga ate n'okola ki n'okomawo naye ate nze ebiseera ebisinga sirowooza ku kiri ekyokudda amanja agala nnyaawo yes obondekawo nze oba gwe tulekewo gwe omusajja muyimiddemu nga muwanvu bw'ati abo abawanvu nabo bantu bwe lwaki Pallaso si yakuuma ku White House Entebbe bwe baba nga abawanvu baba n'amaanyi ddalanga ng'omusajja kyogamba abamukubalaiti yabali tasobola mukwata oba yabadde oli muwanvu nnyo ng'ali ku mwana kyogamba oli yabadde mukyala waka nti mwana we nti tajja muddiza just oli yalaze ezzalawo nalo naye nga bwomanyi ebintu byezzalawo ebyo bajja muvumula eyo ajja ttambula ajja zzalawo omulala nga ate yalinga nze nga ye talina mboozikuyimiramu omubalula boyi wange nze sigenda kukudda okudde kunyumiza kiboozi mbu nja mubalula naye nze ananzalawo ajja kukunyumiza alinzalawo ajja kukunyumiza kuba siina gwe nzoleya naye ananzalawo nange ajja kutegeera ate nze zzalawo ndimanyi lyeryo weerityo lyembanjagala nze oli ne bwayogera eri ebigambo sikudda namu era siritwalanga zzalawo naye ekirimu okwata engalo zo zikwata ate kunze nti ondeetere oba nfudde sirevu maani ana bagambye nga mukibanda bamulabisizza nnyo siye kati ye oli yabaze ddayidde kyaba abala nekiyitawo naye kyayiseewo result sikireese ki ogyemu kyo genda laba olutalo olutakoma abaana ba Pallaso babeera ludda yatuabyabalinadayira ize kale tujja kusigala nga tugula besite manyi mwana bye besite byakulaba mu kateni nga tubwa yabajjawa Pallaso yagambye ayina aba yabagulawa oba yabajjawa yakula nabo wa kale yabeera nabo wa Pallaso yakadde site mwenna mukimanyi bulungi kati olwazze n'abagula ayinza obeera nga ayina ababe abawizu abakamiliyoni bonna bonna yabagase ize maani mwecyange mwana naye mwana ne tayimu yamwe bajeeri boyi ababanda abamu besobodde okwogerako nabo bakyali ba alieni bagambye alieni bwanaaba bivuddeko bo tebajja bivaako kati kyekiri kyeggambye nti alien alina abawagizi nti nange kyannumye naye nafuuka musajja mukulu sobola kgenda kulwana oyegedde kyannumye era nina nennugu ku mutima ng'omuntu naye ate sobola kgenda nnwane kubanga I'm not that ebintu bino ebyentalo birekewa industry birina kye bijongerako sisobola kugamba nti birina kyebireeta oba kyebira kuba bibaddewo ebbanga ddene yeyongeddeko ki mukyanga bibeerawo bituyambye nnyo awo muliraano yakubaganamu negundi nebebekuulu negafuuka amawulire kyogamba byebaagala era okuddamu oba byebaagala okuddamu ni entalo ziri ziina kyezabayambako babebekuulu kamiliyoni ne Bobi Wine tino naguno omujiji we gujja nagwo n'entalo zaago ziyinza obbayagamba wamujiji guno takubyeko Pallaso temujjukira nti yaliko lizadi
oba temukyajjukira anti aviriddeyo ku abula bana mwe mwine fujjo naye nga kyemba mumanya mwana Pallaso yazalaye naye ekintu kyakoze kibi fe tukivumirira naddala engeri gye tweyisaamu tetukyali bamayuufu nti tetulina buvunaanyizibwa nti tetutegeera okitege ne Pallaso naye alina abaana aina famire yandibadde ayagala okuwumuwe ekitiibwa bagambe nti adadi musajja mukwata mpola ku bintu bwebiti ne bwebiti tetwandyagadde kulaba kati kyogamba mbu ali eyo ewana anyumirwa ayavimbye simanyi kaga nalikoze ize tewali mukka okay. Nga tumaliriza okuba alieni ate ne bamala ate ne bamuteeka ku kabanga lya polisi naddukako nga kye kiri kye nkugambye nti polisi yatulekedde omusango fenga abantu nti lwaki nti oli gwe bakubye nga n'ensi yonna eraba ate gwe bakutte lwaki nti yabadde azze mu kifo ewabadde ono yo polisi teyinza kudda ate gwozze mu kifo yo polisi temanyi nti Pallaso yakubidde ono yo polisi erowooza nti ono yasinzidde eri najja mu lutala akyankalanye kuba yo tebanagibuulira eyina kutukwasa mateeka naye ng'omuntu amaze noyita polisi lwaki teyagiyise before nga tannaba kkuba ono naye kyogamba Pallaso yakulira polisi nti ye bakuba ababbi nti ye bebayigiriza kale polisi bakola mu disipulini nti ye kati gweno okay nze bwe nezalawa naawe anda alina kuyita Pallaso kati ajja nkubemu kye kyandikoleddwa obudde buno nga tumalirira polisi yandisose mwana okukwata Pallaso okutulaga nti ffe tetulina kubaako kye tumukola oba okulaga badde ogo nti nno bino biri mu mateeka nono kyeyakoze kibi polisi emukwate emulage nti ka vidiyo laga nga okuba oli kiki ekyakuleetedde okuba oli yakoze ki tuddeyo emabega oba kamera weziri baleete vidiyo nga ziraga nti alinskini yeyatankudde bwe gumusinga obeerewo emutemwa gwe batema kubanga polisi tukimanyi bulungi nti awo oliwo omusinga omusango so wamutemera omutemwa n'ogamba nti omusango omusinze naye musonyi aleeteyo sente weziti okitegedde kakati polisi bwetaba tezannye ekyo eba ebitulekedde oba eberese abawagizi ba alieni bo basalewo baba mutaase kubanga yaganyo biyingiramu ka vidiyo wekali evidence polisi eba enoonya evidence nti ki ekiraga nti ki kino oli abadde akuba oli lwaki kati kyali simukwate kati mu Uganda wetyo oba balinze alieni agenda gulewo omusango ate alieni agenda gulewo omusango nga vidiyo kweri etambula ku internet nti omanyi kye kitegeeza bwe tukulengera nga bali mu kubba nga ku vidiyo yo tetukkirizibwa kujja kukutaasa tulina okulinda olope tulina okulinda ababbi bakutemule oba tulina okulinda oba surviving olyoka otugambe tujje tukutaase oba tuliwo okukutaasizaawo kituufu otegedde ekintu ekyo tetulina kulinda ate basooke bamala okukucyambuwa mbw ate gwe otutegeeze bwe tubuuka nti awo oli mugwambuzi webwe tuba tulina okukutaasizaawo bubaka kibuyina eri Pallaso obudde buno Pallaso yensobola omugamba nti yokwetonda ko tukimanyi bakamiri betonda nnyo nga bamaze zoleya betonda nnyo mirikwesi nawo omulaba dakika bbiri yamuzisosole nti Pallaso tukimanyi agenda zizanya ezo firimu ez'okwetonda tonda naye ne mumutima yeetonde mulo alekerawo ezzalawo eryo mulo amanye nti nno kale ebintu by'ensi buli omu gy'oli kavimbo yadde kati kale ye yajjewaga amaanyi bw'aba kale nga ye tiyeyita kavimbo yajjewa amaanyi agakuba oli kubanga bonna bantu ate buli omusi yaliisa munne ewaka ye yajjewo eyolo singa teyeetonda nti kyekiri kyege nti bali evako balirekedde bantu bawagizi baalieni bakati bo basalewo Pallaso bamumalako emirembe oba bagenda gimulekera kubanga Pallaso ayimbira bawagizi era be bawagizi nti mbawagizi abajja 10 mujja bamu omu nga ye waalieni mubajja 5 mujja kugiramu ababiri nga bo bagamba kimenke era bajja kukulemesa yadde bali babiri okay. Ate alieni obudde buno omu amagezi ki alieni samu amagezi kubanga alina amagezi ge wamulabye n'engeri gye yazannyemu ogawadde tagalina ono gwenga wadde yasudde gaadi okay.